by the way, let me tell you something. Tewali kintu kyendi mukyabwerere. Njaga n'okulabula abantu ba diaspora mu abayita ba NRM. Those stupid people in diaspora. Mubare mu diaspora mu Uganda yabalema. Toyina right yonna yogera ku Uganda. You were stupid. Uganda baba wajivamu. You don't have any right to talk any. Tori mu Uganda, onogosha tika kusonga zikwaga Uganda. How comes? Are you foolish? Diaspora, or a full figure, yafuna biabwerere. Let me tell you something. Sina chintu chabwerere chenafuna. Mbakuba kubanja nzani no kubanja NRM. Mbakuba kubanja nzani no kubanja President Museveni. Naenza siri wa kubanja. Museveni tata wange. Neba zakatunda ya mumpa na nzara. Akoze naba ntubanji mumulaba. Taina mutugari appreciate nza kutivis guanga yonanga ziraba. Taina mutugari avu dena government my daughter. There are many peoples. Nila bala muwe bali wa mutatata, taba itangako. Baku sasa weba itaba itangako. Uchochi tufu ya gama my daughter full figure. Yes, gwaraba negana. Ewa chidi kulikodi. Tewali uwa mtu ya nakoze ni muzei, natasa kwa yadavu gide mtu kanage ya namule baku. Tari yo. Abantuba ena ni mwadala bali mwadasa wa mwunjijie kebi mwa. Uganda ya bali mate muso wala kujakuruwa na kufightinga. Nemwe goba mu Uganda. Nene ketufuna kaba zimbi ya mitima. Nzaburi chifche nafuna muena le muna Nakikolerera antia. Bobby Wine inga yakaona ba coordinators. Navayo ne mmurumba ne mugambo ronda ngani. Ani ya kuronda. Esera wena rumbira Bobby Wine. Tewali wawa ena le masoa doku ambalo lugeru wa chemvu. Tewali wawa ena le masoa kugala chigambo NRM. Tewali wa mtu ye naka wera kwa swani president msa vila watambuwa na ye. Awa sobolo kwa takinga Bobby Wine mwoku mudamu. Ya ita sobia, tawaburwa, tagambi wako, tadi wamu, nanta konu wako. Ye inga yebio na. Ngane wa sobia, Bobby Wine ngane wa kolola, ensai kankana. Nga wachitalo. Saba agulanyi, simanyi umana wamu nangira. Emporoguma ye magere, muwaiti ya usi ye magere. Stupid. Stupid people. Navayo ne mugamba sitobo toge na tufuga chimafia. Wagamba tuluwanisa dikiteta guolo ndangani. Tonatuka na mubuinza. Bazale kambabu yenze ni wa people power sili wa nupu temudangamo kungeni kila kebi nyo. Ndi wa people power. Elanda matangaza people power chechimu seven ni wa people power mu NRM. Bebe kuru wa people power mu NRM. Tewali chimchena funa mu NRM mwecha abuerele buchimchwe ni nana Nakikolerera. Yeni nachi. Museveni yampe moto kaye baruma. Ate nja kujivuga paka. Obako obo bugende eri aba NRM mu diaspora abako. Yes. Abako. Abakulira ko obo bi. SMBs. Those are pigs. NRM diaspora. Yes, NRM diaspora you are pigs. Bwemba mwaganyo NRM mwate mukoma wana. Mwalonda. Bwatu achonda mwali ruda wa mwembizi mwa bajejemba. Bwoba yakala Uganda waduka muyachi. Bwoba yakala Uganda wava muyachi. Naye mudeo nakubule mukola comment za mune munja samira ko ne mumbogera ko ne mundira ka bibogo ne muvurule birusu mwe bisajja mo tabagambe ka baita NRM diaspora bo tutabagambe ko mwe bimabo wabi wendo sumu merere ronze mbagambye ko tewali cheni na chabwerere Museveni mwamwegana mwegana Museveni mutikaba na mune mbajja mu Uganda bakaza mune bava mu Uganda nakaramu tebadanga. Nemuku atazimpe nkoni zona nezikirira embalala wuda wa nga watwachi ali moto ketegera nga tewali asa ko gatika Museveni nga namulika akyogerera mu kama anti Museveni abana abakulu bonna bali besimbeo bakwa posta nga za ready muchimanyi burungi wale ne MP wa Kampala yasoka kwa posta nga ya ready mwana mwana temwe kwa ko posta na Museveni I stand with the president Museveni temwa chikola ko eduka lyange bali ocha abantu banlumba ne bakola ko atake wangi gwani akumanyi. Yana ya kuombe mwe bijoboja bibo loga marusu bibu yekwefuira bayise okutwa abenyare mwabo
Naye mumanyi okweru. Baina mikutu era njagala mungira mukiripo na mujimbe. Ngoje jemu nawo je jemu jimbe. Kiripo ya enale mu diaspora. Baina mikutu kwa bana ne bajoboja ne bajike ndusu ne bai ne befuira fuira. Ole full figure. Eh yafuna bintu byabwerere nafuna chi mbizimwe. Mwali ludamo kasala kaka zigizigo na bantu ngaba femira mukajiko. Mwali dawo kwagira mu 7. Bibo leo kakati bile wa mu 7 bibale kala dambo bikola pate zikoma nyoko. Yes. Eh nane mudaspa temu manyira people don't joke with me. Don't temu manyira. I know. Temu manyira mwambizi mwe. Temu damu kumanyira mrashire. Temu damu kumanyira. Stupid peoples. Ani abagama nti mugende mubere mudaspa. Ani abatumayo. Yani abagama mubereyo. Biboroga nyini bidye bibogo. Ani abagamba kubera. Buche bogera full figure buli comment jebera ko full figure. Banvuma ku groupsi banvuma buli wamu musabe ni amungwe bintu byafu njagala kuwabuza ekifo kyeni mu ani yali akirimu ne mamugoba na akimba bachi creating that is my first question ekifo go wachi tandi ani ali mu kifo kyeni mu ani go wasikira kumwena ani yali application yange ngansaba mulimu ani yali application yange ngansaba omulimu muze yo bigenda mwena ali mu diaspora banna ena mu diaspora answer me biasa mya bi wendus era kumwena ani yantu ale wa mu 7 bibologa nyine bijana nga bibologa mu 7 wa mu 7 obozibu bwavudde kwene simu ndiye soma comments enene comments kada soma ndiyo bimanyira bina bikazi de bisaje bimanyira biaremere babivundu bina byaja bina kada mara bisakara bijana bimanyira bantu neba kumwena ani yantu ale wa mu 7 mwena ba point kubona ba point nga mugoweka yes full figure afuna chabwerere ole full figure mo kifo cyani cyendimu gwe bagoba ne bakimpa answer me nyare mu bwati mu erwa kumwe naba enale mabali mu diaspora ani akola cyane nari nkola ne bamugoba ne bapo mugobwe musoka muze mbiboroga nyine ye ninachi mu 7 cyampe kibaruma biboroga bi wenduso mwe bantu mwe basiriki de banga dene buri comment kagame wa enale mu ali South Africa buri platform zali kwa tukano zivako bonanga banvuma waruona asina oyogera tute wa president Museveni agenda kwesimamo yala buri mukutu gwaliko ogwa enalemo gonvuma furufiga buri ajoboza ku furufiga kubanga nakole linya mwana abamanyi bagoba gulina ane amanyi mbizimwe kuyege mwe mutunulange nkulu kukumwe mbizimwe ane amanyi na mutunu yanga mutunulange binyinyi omuyembo gulike bibara gwe mugala mu muri mudasi pula mwe ngumba ko bazali ku nguru mwaka na bara mulinga kakalamu namwe mujoboja temune tamata mazaba gwa muzini muno obunya mutunulange ntanga uzi mudasi pa diaspora pa what do you mean a diaspora that is nonsense abale mero yabera mu diaspora tubitwalanga bimba byambizi bimba byabere mererwa ba refugees don't joke with me my people temu manyira bibuli ya kuunya nyuma temu manyira te eno message egende ari abantu ba enale mwe nabali mu diaspora temu manyira fetwali wano twalanira presence twawayo bona mubwa fe nze majambere asibaga kato bajo oyo msaja go kisacha mukama nga tuli ku ground ba foot soldiers mwe mwali ruda wa mwali wanga tubide mabamazi general mwari wanga tubide bawulie kunya kwa bagenda tuvumiramu mwari ruda wanga tubide that answer me mwari wanga tubide kubaya enali mare tubide mwari ruda wa yenare mwari wanga tubide wano tewali omuntu asaba kwagala mu 7 wadengwa demo mukama tewali wadasoka kwa poste ya ye namba la laje bazala plaza ni mu 7 natwala echi pande changenga werere nemuvane mwasamya nemugamba mbwente ya mwe mbwente abantu bembala abali bakusemo nasanga we kipande kimwali mutadde wonti mulanga mu 7 mwapaka mwagala nyo ye babu wonti afuna yo bululu bijo moja nyini bi wendusu bembala abali bakusemo bibuli ku iwandusu nasanga poster oba poster jabe nti women MP for Kampala kitegeza ati nali ku promotion ya mukama wange wana Kampala wona wali wajude posters za red nga tewali wadde omuntu wa henale mwasobole kwekuba ekipande kiriko yero nga mwena mweganyi president mu 7 mwamwegana mukasala akazigizigi mu 7 weyabaagali ye mwamwegana nayimirirawo tewali kintu kyenna kyabwerere kitegeeza singa sikola na kola singa ndya buli nayiwawo mulamu nva ku mubiri gwemwogera nawewaayo bulamu natala afiya
binjobogerako. Nava mu people power, sabalimba, sabekwekerera, sabafuulinga ng'abali mu nupu abali asente za Museveni. Nze sabafuulinga. N'abantu ba nupu mbewunya okubanga muli biwulenge. Nze mwandibadde munjagala nnyo kuba nali straight forward. Omusajja yatugamba mwebereremu ne nebereramu. Tewali gwe nalimba. Kyali kigambo kya principal wamwe nti mwebereremu ne nebereramu. Mulo sazaako. Sadda ate nze sidda mabega nga kooti ate bwe njagala mba njagala. Njagala Museveni n'okusinga bwali bitegeera. Okumanya mwagala ndifa naye. Kyo nkibabuulidde. Olukuko omuntu yeegaana Yesu. Njagala Museveni. Ndijja kubala abeegaana Yesu. Nandi era twagambye mu Bayibuli Yesu yabonereza abaakola ensobi. Naye olaba omuntu yeegaana Yesu. Neegaana Museveni ngabo. Njagala Museveni. Ngabo okiwulira. Oli lwedde n'ogamba nyinza n'okufa naye. Kati nawaayo kiwanga kyemba nazaala omwana ne mutuma Museveni. Ha naye olaba wakyuka wa luli. Era wafa naye. Ekisaala kye nakyukiramu nafa ne muze. Ne moto edduka yange ne nfa naye. Mwankako okubaagira ne munkuba. Zino enkovu zalina nze siba nkona nkovu. Ene enkovu za nupu. Zino enkovu zalina zonna za nupu. Siba mkumbiri wange tekwaddeko nkovu. Ndaba ne enkovu zonna za nupu. Nga ba nupu be bakkuba obanga gavumenti. Bannuma nga ku dduka lange kiro abayaye bonna ne bajja ne bali obukoola abo ne basamira ne baagala okummanyira. Bagira nupu simanyi. Olufiga kigolomba era mwekuba bwekuba. Yee. Wakubayo bameka. Ne bakuba ne banoza. Yee kubawo kumanyi. Abalaba talina kitali ate bajja kubeera. We wategekeranga endongo ng'omuyimbi ne yeekyanga oyo omubakira w'ettaayi. Leeta bbala. Ne mwolerako. Bajja nga wange ne beewola ssente zange tebaziira nga tasasula. Ate mututu okuyimba ate yeemoola. Yee ng'okuba. Ky'ova olaba oba promoter abuvaamu mangu. Simanyirwa. Nako wakumanyirwa nze ate sijogebwa. So. Kati. Message nkisimisa eri NRM Diaspora. Temuddamu kutwasa kakala mutandika ku program ya jambere akaba obaka avula jovu obako ati mumuleke majambere yabadde majambere muleke nakuzina akaba nyo akabe ne tumuleke tutandika kakala kyo kigenda majambere bakola singa tebachako anakola singa bali abuli abantu abali mu fefe saba alafu ne misala milioni 12.3 bakola ki bali wange tubidde obamanyi Mwazo nzawa kuno na mini salamu 75 ngatoma ina bamanya. Era silinda gwe. Ngane wawe tamanyi wa debasula. Naye wangu wali atamanyi wo. Akabe wakata andika katukira kwani. Oli mtu ofo. Oba manyi naye basula. Wana akabe yokali wote bacha duka lyange. Babi nyo. Nkutuma ba mini salamu 7 musambu. Notandaka wa de babera. Cheto. Noba mitingo mitu tosa ba mitinga wa dobatu kako. Ba majembele sida chikabira ba mtu sako ne kabine sengo kama zeo. So Mumanyiira nze praise. You just leave me around. Nze sibetaga by the way. NRM Diaspora muulidde. Sirirwa de kwesimba ku kifo kyonna Mumanyiira. Siwe de kujja kubeera mu Diaspora people. Muli agendako bweru. Waliyo ki? Ennaku enjerere. Abakazi abatu balina basajja bawumba emabega. Obwongo bwayika windows. Emmere bali ya nvundu. Banaku bazibu tebalina ssente. Nze bajja wano nga basiufa zinasanga ekkololo nga Mumanyiira Lumumba bamuvuma. Nga baavu bazibu. Ono maganti ava Dubai, simanya abera London, simanya abera UK nga munaku muzibu. Ekyo bukaga balina njegere mbulago, balina essaawa ne perfume. Kakala, munagambye otandike ku topic ya leero naye general obukambwe bw'alina olwaleero. Saagala kummanyiira. Saagala kummanyiira, ate neetegeerera. Nze temummanyiira sira kya bwerere kya NRM. Ye ninaki? Emmotoka gye bampa gye mwagala mbawe. Kati nno bagenda kumpa endala.